Welcome to the show. Mwebale nnyo mwebalire ddala abalabe faba ABS TV buli lunaku olw'Emmanda ate tuba ne program ekikolo n'eddagala mwe tutambuliza embeera yonna mwe tweriowera emyoyo mwe tukwataganyiza byonna era mwe tusinziira abalabe baffe ne tubeera nti ate tubajjanjabirako okwo mu maka gammwe wamu n'okutegeera ebintu ebimu mu details bantu bangi nnyo mubaddewo naye ng'ebintu ebimu tosobola kitegeera nti lwaki amazzi gabula amazzi bwe gaba gabuze ogakola otya nagambye dda actually tugenda kubeera nga gwayagadde okubeera nti no sindika message kuliko esimu esookerako ddala eriko ekigambo kojja kimbowa naye tugenda kugiba tugitereezaamu naye sindika ku SMS line yaffe eya bulijjo eri 0705 0705 Chenda musatu 93 04 85 njaji kudira muti gwayagadde okusindika message aina whatsapp message ya whatsapp tujja kuba tuzisoma asindise message ya bulijjo genda mu simu yo sindika ekibuzo kyonna lwaki sirina maanyi lwaki sirina mazzi lwaki sirina kino tugenda kuba tukuddamu twongera okujjukiza nti no ffe abakimbo wa Research King and Training Center gye tuli wakaliga tujjanjaba endwadde zonna twabagamba this time olwokubiri luno mwebale nnyo mikwana abakedde ku makya mwakitegedde bulungi nnyo ne mugamba nti no lunaku olw'Emmande ne mwejjanjaba ne musobola okubeera nti ate mukwataganya tugenda kuba tubatwalira ddala paka ssaawa 7 nga ne dakiika ziizo nga tutambuza mu mbeera eza bulijjo omuntu wandijjanjabye otya wandikwataganya etya maaso gaffe wano tulina eddagala ery'enjawulo tugenda kuba tuli balaga abakyala abakwataganya n'akasagisaji ko kaakano weekali already obeera osobola okubeera nti naate osobola okukwataganya wamu n'ebitabulirwamu senga omanyi mbuno babadde tebamanyi gundi eno babadde tebamanyi kakumpuli akakumpuli kano osobola bulungi nnyo okubeera ng'okasekulidde munaddala gwe omukyala atalina mazzi agamba nti nno kino kyanneme era omukyala ojja kyegendereza nti bw'oba omaze okutabula akantu kano kafaanana bwe kati osundamu busunzi n'obeera nti nnoonywa kajja kubeera kasobola okutambulira ddala obulungi mu mbeera yonna obiringa ate ekigambo ky'amazzi osobola okikwataganya bulungi sindika message yo oba ku WhatsApp oba message yo ku 0705 0705 Chenda musatu 93 04 85 mukimanyi bulungi program ya Mmande temubaamu lwali temubaamu kolaki temubaamu kuwannanya tuba tukonera ddala ku kinyusi mwebale nnyo abantu baffe abasinzidde mu bitundu ebyerugazi nga mutulaba ekatosi abantu baffe ab'ejjinja waliwo omusawo mukwano gwange w'ejjinja ye nga ye atulabira ddala webale nnyo okubeera nti naate okwataganyiza abasinzira mu bitundu eby'emityana mwebale nnyo mwebalire ddala nansi yonna nsote tugamba nti no programu zaffe zino bubanga tusobodde giraba ojja kugenda butereevu ku YouTube yingizaamu ekigambo kojja kimbowa ojja kuba osobola otufuna obulungi ennyo programu zaffe zonna otosobola okwetiikatiika okulaba nti nno kino mulimuko ekintu ekimu kyoyinza okubeera nga weerabidde beera nti nno osobola okikwataganya njasooka okuyita lukwakwaya mu products zaffe ezimu ze tulinawo tulina eddagala lyaffe lino baliyita Natural V Power Extra no lino baliyita musanyusa appetizer drink omukyala yenna ng'obadde gy'oli naye ng'osinzira n'ogamba munnanga amazzi gaabula jojo mulimu ogw'abantu abamu n'omutunuulira ng'alinga jojo n'ogamba leero kiki n'ogamba ngudde gano ganakulukusa n'akataasa nosooka n'otegula ogenda okubeera bwoti nga tewali embeera yo olwaleero bino abaana abawala faanana kyoli embeera yonna netubakeffe ng'abaami tulinako ekicupa kino ekyaba masturbation victims abaami abakozesa ku masturbation amaanyi gakendeera tokyalina bwagazi embeera yonna omwami oleberanga lyenvu tokyalina kyosobola kukwataganya eddagala lyaffe lino era olinywa ffe ng'abaami ojja kukwataganya ekicupa kino kyekimu kukikola ku THT ne tubeera na cupa yaffe eya Natural V Power Extra eno ye chupa abakyala gye basinze okwettanira ennyo ku outlets zonna nti nno buli bw'oginywa ekomyawo cells mu mubiri ezikola obwagazi bantu bangi nnyo mubadde temukimanyi nti nno obwagazi bukolebwa ku cells mu mubiri so sindika eyabadde yasindise dda message totawaana kubeera nti naate okwataganya sindika message kweyo essimu eri wansi eriko ekigambo kojja kimbowa eri 0705 0705
93 93 04 04 85 85 0705 93 04 85 esimu eri wansi wennyini ewali ekigambo kojja kimbowa esimu ezo ziri mu red ne blue simu zaffe za company kubakoko twabagamba olunaku olw'emmande tusomesa muyiga tusomesa nammwe mubuuze eyo nso n'olwekyo kwata esimu zaffe ezo abasinga obungi bamanyi okumistakininga mwenda ne bagiyita 0 esimu eri 0704 45 0704 45 075 9 wamu n'essimu ya 0757 6 esimu eno esembyayo 6 simu yabasenga beera nti nosobola ogikwataganya beera nti nate buli kimu kyonna kitambulira ddala bulungi tujja kubeera tukwataganya ab'ebisigo mwebale nnyo mwebalire ddala mama nim beauty center gyeri enalukolongo eyo nga bo beewaayo kuddaabiriza kintu kya nsusu olususulo lwakyankalana mutulaba bulungi nnyo nti ate ennaku zino bakufubye okulaba nti nno baba wembejja bafubye okulaba abagadde okushayiningamu abagadde okukyukakyukamu nko mu mbeera abagadde okubeera nti no buli kimu kyonna mukikwataganya butereevu kwataganya tulinako kati nalabyeko akazigo kano aka black shining girl omukyala ng'oyagadde osigalira mu kala ye ya black naye ng'olabika bulungi mulimu abakyala ba black ng'olaba chocolate yenna ameremenya bumeremenya nga jjojo bwe mumulaba tulinako stretch max free akazigo mwenna gwoyina enkovu oyina mugaba asuse gwe guno omulembe gwe tulabe nga mugaba atandise n'obba kuba kabina no si gwewuunya mugaba bannange mugaba omungi si mulungi mulimuko abantu abamu nga takyayambala na bugoye bwayambala naye naziira ate bwe yeyambula bwati olw'okuba nti no mugaba ono aba afunye entuuyo n'alabira ddala nga takyasobola kukwataganya bulungi n'olwekyo omuwala bw'oba gy'oli akazigo kano bakayita stretch max free gwe kennyini osobola okubeera nti no kakwataganya jjako byonna osobola okubeera nga ate otambuza abaami bange abaana ab'obulenzi bannange simanyi abakyala babazalaye ngenjogera ennaku zino bwegamba babazalaye buli kimu kyonna kyonna nobeera n'omwana omuwala ng'olaba yaseka busesi talinaako wadde n'akamutono bakyekino so n'olwekyo tugamba nti nekiseera kino kwata ekitabo n'ekkalaamu lwaki tugamba nti kwata ekitabo n'ekkalaamu eddagala erimu tulibawa mulyenoonyeze olwaleero tujja somesa nnyo ku muwoowa omuwoowa ddagala ly'amaanyi nnyo mmwe abaagadde okunywezaamu amaka gammwe bantu bangi nnyo mutubuuziza nti security y'amaka oli ne bw'okola ki ne bw'okola ki mulimu abantu abamu twabadde wano eggulu nga tusoma ku bbaluwa emu y'omukyala ng'omukyala acomplaininga nti lwaki omwami wange nga bagamba ddogo yes n'olwekyo tujja kusomesako mu maaso kaawo ku muwoowa tujja kukulagirira ku lwoko baatuganye nno abakyala okubalagirira abaami we bakakweka looko lwe twalagirira piro nti nno banaeteeka mu piro y'omusajja abakazi nga 10 bankubira enkera nti abasajja batankudde piro zaffe ne bazizaza nga banoonyamu ddagala nedda omukyala kintu omukyala ojja kuba ku ssimu ezo kuba ku 0 kwata essimu 0704 45 butereevu obeere nti nosobola okubeera nti nobuuza nti nosobodde okukwataganya bintu bingi nnyo senga ebadde omuwiiki eno bantu babuuziza nnyo bungi ku looko abantu babuuziza nnyo ku kigambo ky'amazzi babuuziza nnyo ku kyenseke abalala famire abalala nti bwe mba nazibikira enseke mmanyira ku kinti nno nazibikira enseke sisitimu ogimanya omukyala alekerawo okwefuula nti nno sikimanyi baba babimanyi naye nga bo balinza oba bakola batya nsimanyi nedda senga mmwe bennyininyini nga mmwe temutuukiriza mulimu gwammwe omwana omuwala abeerawo ng'alabira ddala nti asobola okwegatta n'omusajja n'atafulumya wadde ettondo ly'amazzi neryo naye ate naye ne yeebuuza nti ze nabaaki
nedda kojja basenga kyo kituufu basudde omulimo gwabwe naye bambi nabo tobanenya kubanga nabo balinanga kubanga nabo tebababuulirirwa aba WhatsApp nga musindike message ku WhatsApp nga muli banji WhatsApp message yeye esimu gyolaba eriko wansi ekigambo kojja kimbowa eri mu bbulu eriko ekigambo SMS osobola gisindikako message era ng'oyitira ku WhatsApp oba kiri tujja kubanga messages zo tuzisoma bulungi onagamba kojja thanks for the program may I know the number of Senga because I want to pull and can you instruct me how to pull on air no agamba ayagala kumanya basika batya no mukyala kwatisenga lunya kwatisenga lutano lwaki okwatisa akamu nokwata obuntu ne bubanga toothpick nokwatanga nti bwomugamba nno munaino lwaki tewakola ate ndobwo obutini joka antu kyebalaba tebikyapotrudinga edda omukyala bwe yabeerangawo ebintu bino byalabikanga ebintu bino byawaganga abaana bayanirizanga byonna omukyala oyina okumanya nti nno oyina kukozesa mukoonola twabagamba programu ya Mande tukulagirira kyere kwata omukoonola bw'oba ofunye ekikola ky'amagejjo nakyo kiteekemu lwaki nti magejjona ayambako nnyo ebintu bino okufuna omubiri omanyi bw'okeera ku makya mulimu omuntu omu akeera ku makya n'akwata obuntu n'olabira ddala nga kati bw'ojjanga obireese mbugazi ate n'oteekamu magejjo kiba kirinako ennyamba ate gikikuyamba naye nga gwe omukyala senga ajja nga yali yakwata butono senga musobola omuyambako bijjayo gye byasigalira butini ate yabuvedera ku kikolo gye butandikira anti waliwo abatandikira kungulu ne batwalirako amatama gonna yena agamba lwaki biddayo kumba amatama gano munnange ge wataganjula mu programu ekikolo n'eddagala tubivumirira ebyo kwataganya sima emawogo omumu obujava taize erudda nerudda bw'oba onoosima omulandiro ogulina taproot tosobola gutandikira ku kikolo kwennyini nti kangutakule tegujja kugwera kyebulaba nti naabasima emiti atandikira eno bbali ne yeetoolola omuti gwonna kati ye mukyala nti nno gwe bwe gubanga muti bw'otagwetooloola togenda gusuula nga gulina tapuruutu oyina okuva okulaba nti nno ogonzamu mu mbeera kwataganya amakabyo gano ogakwata erudda nerudda osobole okubeera nti nno osobola okukola ki okwataganya buli kimu n'olwekyo abakyala mukwate essimu ya senga eri 07553 0753 atano mu 8 asatu mu emu 31 nkaga mu 4 esimu y'abasenga bonna ebagatta twabagambye bannange nti nno ate Mande olwokubiri nno tubakoola mwenna abavikidde mujje muno ne full package mujje muno n'omuyonza abakyala twabagamba ekidde kye bayita omuyonza kiringa kinzaali naye kikuyamba mubiri okuleekamu ebbugumu bannange nno n'omukyala bw'oba toyina bbugumu toba mukyala era yalinye boda nga nalinye boda nsisuulwe n'akuba wali Kampala mukadde olodi taxi park omulyango oguyingira bw'oyingirira mu kalyango ka paaka enkadde ojja kusangawo ebbugumu tosa kuŋŋamba nti mbu wakuba yeyambadde kimpi ebbugumu nerikola ki so abakyala tuyina womuthigere ekisigo kino nga bw'okiraba mwenna abakyala nti nebbugumu libuseemu mu mubiri abakyala nti no bwe ndwawo okufuna seemu zange tezikyali active omubiri gwange tegulikyali reactive ku mubiri omanye ekyo nakyo weekiri baithawe tusanze situation nti abakyala bangi nnyo ekino mukitero kitubuuza nogamba kojja lwaki sikya respondinga nga bwe nalinga naye nga kiva ku mubiri guno bwe gubeera nti no follicles zino ziggulira bugulizi kiyinza okujja olw'endya abakyala abamu bw'obeera nga olya nnyo ebintu eby'amasavu amasavu gano gakwatira munda n'olwekyo olina kuva okulaba nti nno abakyala naawe okwataganya ne kakutakamu kiringa ffe abaami omwami amaanyi bwe gabanga gaakubula olina okunywa kakutakamu omuwanika embaluka ne kiri kye twakugambye nti nno gwe ng'omukyala abaami ennaku zino osima ekibojjera ndiga jeje ekintu ekyo kyakusesa nnyo abaami bakinywa n'agenda n'omulaba ng'asobola okukalakata ekintu ate leero bw'agattamu guno omuyunga bikya bannanga abamusima mugavu
abamu basima mugavu senga nakuyita omuyunga bicha gwagala okwefaananyirizaamu omugavu naye tosima omugavu si mubi ogunywa naye tugambye nti nno omuyunga bicha ddagala lino naddala mu abaami abagala okuzaako obuuza ki ekigere no senga mulimu omwami ng'ennyimba asuulayo busuuzi buli bwalaba abawagizi nga bazina okiwulya manyi bw'obeera mu ndongo bano abasajja badijje tebakuba nti nno akuba ki naye akuba bwazina asinziira mu audience era kyeva olaba nti nno dijja omutuufu tateekayo oluyimba nga tasoose kutumya abantu bakiyita batya njakibuuza baswalezi njakibuuza Brian anti mu audience kati olwaleero nayinza okubeera nga abadde akuba wancekeca n'amala n'asuulayo kakadodi katono n'akajjayo n'olaba nga balikuba kati yes abanga mikisingamu n'akasukayo kakadodi wano agenda okuwulira eri abantu endulu bwevuga n'akayunga era bwakisenga tebakuba ndulu ava okulaba nti naaleeta oluyimba abazinyi kubasobola okuzinira olwaleero luno ye wikineesi abakyala gye muleese mu muzannyo omusajja agenda n'asala n'atuuka awantu wakuba gwe notamuwandulu yongezaamu ng'omukyala onyumiddwawo naye notamulaga nti nkoseeki buliddewo abakyala wuunamu communication mu mukwano ebaawo omukyala oyinza okuwuunamu n'omusajja omutumu naddamu nti okiwulya kuno okuwuuna mukuyina ngeri gye kukola ki abakyala gwe kennyini nga ggwe lwakuba ennaku zino oluzungu lususse mu sex simanyi oba tugenda kojjanze nagamba dde ab'oluzungu mwe mubeere n'oluzungu lwammwe naye abaami bajja balekawo batwale abatayina ono n'agamba eri puroguramu eri amutesitesi wa puroguramu ekikolo n'eddagala njagala munkakase nti waliwo eddagala ly'amazzi agamansuka jeeni ebuwambo kiri kugayaaza jeeni lwakuba totuli kumpi nandibadde nkuwadde kuba akasajisagi kano ka emergency bw'okagattamu akakumpuli bwe gatamansukanga ne bw'obeera ng'oli mukalu otya kino kiddamu era eddagala lino ng'abakimbo wa research clinic and training center lyeddagala njagala teriyo muntu asobola kunywa kasajisagi kuba kokagulira system yonna era tukwegayirira nti tonywanga eddagala lino erya appetizer drink manyanga akasajisagi naddala ng'obadde okanywedde n'akakumpuli n'omubisi ogwo ogusogoddwa n'amabidde n'oteekamu n'obeera nti nno togenda kwegatta oyinza okukyekanga ng'enkeera ojja kutukubira otugambe nti anti yo weewulira sirina nakukyogerako appetite oba nannyingi ate nakyo appetite yo nga yo actually jojo wangambye olinayo maasi sooka okanyweko onywako ekintu kya bulijjo bannanga abakyala mweteeketeekenga sex takyalina security lwaki nti tusanze problem nti abantu ebiseera ebisinga obungi ebintu ebyalinga bisanyusa abaami temukyabirina omusajja eyamanyiira omukyala eyakyalira ensiko bwakeera ku makya n'atakisangawo tojja kukeera ku makya kumanya nti nno kino nolwekyo obeeranga mubuzaabuza nolwekyo yembeera abakyala gye tubagamba bulijjo nti nokwataganya nekyakojja omukyala webaba bagambye nti muna enkwagala sooka obuuza omwami ebintu bina obinyumirwa abamu ne communication ogenda nolabanga abasajja mwedetinga bwedetins omusajja nakusindikira aka whatsapp akaliko amazimanya lwe lulimi lwe omusajja nolabanga yes nolwekyo kwataganya n'embeera eyo osobola okubeera nti no kyonna kitambula bulungi nnyo sindika message yo ku 0705 0705 kyenda mu 3 93 04 85 0705 kyenda mu 3 04 85 actually gwayagadde okusindika message yo mu kiseera kino agamba nti no kojja nedda njagala kusindika message yange esomebwe tugenda kuba tugisoma era tugiddemu nolwekyo jeni ojja kujja okime eddagala lyaffe erya full package ojja kujja okime eddagala lyaffe erya full package ojja kujja okime akasajisagi
njagala osobola okubeera nti nno osobola kwatagana naye esimu y'abasenga esembyayo nkaaga mu nnya okagamba kojja mbadde nsaba kubuuza nti nno bwe mbeera nga nina mugaba ate omwami wange tamwagala nkola ntya twagambye tulina akazigo kano aka stretch marks free bakaita stretch marks free kajjako byonna ojja kubeera nga osobola okukakwataganya onagamba kojja mu 25 years old I have a problem I don't get satisfied when I play sex with the ladies I only get satisfaction when I masturbate and I play sex for so long without getting tired I can go for 4 hours without getting tired. What could be the problem? I need to know. Masturbation problem where nti masturbation yekendeza etandika okuproducinga kye tuyita low poor quality sperms nti mu mubiri sperms zireducinga lwaki nti cells zino mukama katonda azitonda nga ziri auto kiringa amazzi bwogalaba nti amazzi tapu bwekuba oba bugana amazzi abalina toilets eziflashing amazzi bwe gajja ago ne gatuuka ku level gye galina okubeerako gastopinga kiri auto era bwe gavaamu gaddamu negeteeka mpaka nga kajjudde kati problem weri yegwe omwami buli masturbating system ena amazzi tegatuulawo so cells kizireetera okunafuwa kuba ziba tezimanyi nti nno ba amazzi mwegali oba tegakola ki kubanga kyo system ena eraga kati n'olwekyo omwami yenna nga bw'ogambye nti nno baddewo ebbanga lyonna ng'okozesa masturbation olina kukola kye tuyita ideotubulation 2 etwabakolera eddagala eryaba masturbation victims kati bw'oba olina akapapula ne kalamu kwata olupapula process ziba za mirundi emeka bw'oba wakikozesa nnyo ofuna kakuta kamu embaluka n'omuwanika bw'omala okufuna ebyo byonna dira ng'omusajja ng'omaze okunywa ebyo bikola ku ideotubulation ku flashinga mu system osobola okukwataganya n'omuyonza nagamba n'omuyonza guno naffe ng'abaami gutuyambako lwanki nti gwonga bw'ogulaba nti nno mu bakyala bwagunya guleeta ebbugumu n'okubeera nti nno gwongerako okuproducinga sperms zino eziri thick sperms ezi z'abakyala ezireetera okumala era naawe omukyala bw'oba tomala funa ogwo omuyonza ekyo ekiringa ekinzaali kisekule bw'oba osobodde ofuna ekinyeebwa kino kye baakwataganyanga waliwo ekinyeebwa ekyo ekiganda saabazadde bakisimbanga nnyo bwe yabeeranga n'omutuba ewaka mwakyekanga nti nno mu byalo kyekintu ekyasookebwangako okusimbibwa lwaki kyayambangako nnyo kyakwataganyanga nnyo omuntu wa bulijjo omukyala naddala bw'obeera ng'oli mukalu actually kati ennaku zino batera bbawa bino binyeebwa ebya bulijjo naye tebisobola kukola kyekimu nga kiri kati gwe omwami bukwataganya n'ogwo omuyonza bw'omala okugunywa tulina eddagala ng'omuyunga bikya omuyunga bikya bino n'omulandira gw'akavaala bw'oba obisekudde n'obinywa bijja kuyambako okukilininga sperms okubeera nti nno ziri diluted abamu sperms zino zijja nga ziri thick kyova olaba nti nno oyinza okutwala obudde ng'omukyala tafuna lubuto n'olwekyo kubanga sperms ziri bwe zijja zikonagana bukonaganye zirwawo ttambula bw'oyiwa amazzi ne gatambula si bw'oyiwa sitaaki n'atambula ku seminti oba si bw'oyiwa obuugi kati n'okuba gajja oluusi nga manafu anti kyenkugambye nti olw'okuba gajjiramu elementi eyo nga one gali thick tegasobola kudduka nga bwe gandibadde gadduka kyevulaba abasinga obungi bw'ogamala bw'omaliriza ogenda okulaba nti nno gakomawo bw'obeera abadde n'omukyala ogenda okulaba nga omukyala gonna nga gakomyewo nga bwe gabadde gagenze so ekyo kireetera omwami okubeera nti nno omanya nti nno sperms z'omubiri tezikwataganya bulungi so ojja kunkubirako ku simu yange eri 070 0704 45 93 yes 070 45 93 esimu yange ey'okubiri eri 0757 nkaaga mwemu 61 era 9 nawe ayagadde okuleetera eddagala oba olina kyonna kiweebuuzaako ku bintu ebikwatagana n'eddagala ntambuddeko oko kino nkozeeko oko kino naye ng'olaba embeera tetambula bulungi essimu eri 075 0751
mwenda nya 944 mwenda mukaga mukaga buterevu ezo simu zaffe 075 mwenda nya mwenda mukaga mukaga ojja kuba osobola okumanya tugenze mu messages zamu tweyanzege mwebalenya abasindika message yo mu budde olekerawo okubeera nti nootaataaganya sindika message yo ku 0705 93 085 actually private line yange era bwe tuba tuvudde wano osobola okubeera nti no line gy'okubako nobeera ng'osobodde okukwataganya 0705 0705 93 04 onagamba kojja bwe mbanga negatta lwaki ebiseera ebimu ntera nagamba bwe mba negatta lwaki ebiseera ebimu ntera okubeera nga nfulumya kenfulumya empewo ndoze ekigambo kyokozeseza okitegedde naye agamba nti naatera ofulumya empewo nawuliranga empewo mulini enje n'obugazi abakyala bannaye twabagamba ati era obugazi enje naddala nga togirina aha twabagamba nti nno omukyala yenna bwe weeraba nti nno oli mugazi omwana wange obuwala nakugamba kozesa oluweta kozesa oluweta olwo luyambako nnyo abamu mugenzi ne mukwataganya na bino ebiddo mugenzi ne mukwataganya na bino manyanga bino ebiwunga ebyo bibaba wasimanya kinnyo dakiika egi kikolera dakiika tokikolera dakiika ate kimuleka kimukaziza kati kyolo okuba kyolo okuba muno kireka kikaziza omukyala neyewa nagamba akojja nkubuulire bwe nakola bwenti nabeera taiti eddakiika eyo ate n'ekirala abakyala abamu ababikozesa okusiŋŋana ng'ofunye olubuto n'otuka ogenda okuzaala ng'omwana atuuse naye nga gundi teyeggula so kozesa oluweta ddagala lya habbo abakyala ebiseera ebisinga obungi kozesa oluweta luno lujja kuyambako nnyo nammwe abakyala bw'ozaala tosigala mu mbeera y'emu bannange senga abakyala bazaala n'abeera nti n'omulabidde ddala ng'ayenjebukidde ddala so n'olwekyo omukyala bw'omala okuzaala kwataganya bwe batoyinawo kasente ka full package twandikukubiriza nti neddagala erya taiti nokkirizingamu kyekyandibadde kisooka mu bulamu bwo lwaki kikuyambira ddala nnyo okubeera nti nembeera yonna ekwataganyiza ddala bulungi onagamba kiva kuki obutatuuka ku ntikko mangu logani ekyebando oluusi kitera kuva ku nseke ng'omwami enseke zino bwe zizibikire ekyo kyonga kyojja kifuna bwotyo jangu okole idiotubulation mwe abalina MTN twabagondezaamu ne tubagamba nti no bw'oba osobodde kukwataganya na simu ya MTN esimu ezo zonna osobola ozikubako mu kiseera kino n'ogamba nti bannaye bakojja bali ku gundi naye basomesezza ku kino ne bakuyamba tokera ku makya kwataganye twebaza nnyo abaami abamu nti abaami ennaku zino mwefuddeko nnyo ku kigambo kya saizi mwamala ne mulaba amazima lulinga omwami awoza akajiika katonda katabula gama omukwatamu kyaya akwokya nekyokulala waliwo yangamba nti nze olyampanisa amagulu negateeka nekuguluma natekayo piro bannanga abasajja ekyo mukirekera abakyamuleke bonoona ate toyonoona muntu nseke beera nti nosobodde okujja okwataganye embeera yonna esobola otambulira ddala obulungi onaga mwebale kuweereza kojja ne basenga nsaba kumbulira ku ddagala erigejjesa ebisumuluzo n'okubiwanvuya twakugamba nti nno okwataganya ne magejjo ofuna mubiri ofune magejjo ebintu ebyo bw'omala okubifuna twakugamba muno sekuliramu nk'omulandira oguleeta okubustinga emisuwa gino naye omwami bw'oba wakozesa ku masturbation sooka ojjanjabe masturbation lwaki nti sisitimu eno etera okuguba nebeera nti no tesobodde kukwataganya bulungi n'olwekyo ojja kunkubirako ku simu yange eri 0705 0705 kyenda mu 3 93 04 85 85 0705
930485 mukasera kano sindikako ko message n'essimu ezisigadde zonna osobola okubako onagamba kojja mutulagirire koko ku ddagala ly'ebisiraani nakola business naye situnda ate n'ekirala mu kika kyaffe tetufumbirwa kojja nkoze ntya kwataganya n'ekyogo nakugamba nti senga ekizibu kiba ky'amaanyi abantu ebiseera bisinga obungi ng'obadde okisuubiramu eddogo naddala mmwe nti nekika ekyaffe tekifumbirwa simanya ate nina obuzibu bwe buti ne bwe buti tekivaayo eva buli muntu yenna ajja abeera mwavu eva mulimu kaabamu akugamba nti ewaffe ne bw'obeera ng'omuwala waliwo nze yambulira amazima nanga tuli abaana nga 9 naye sirabako omuti nno oli ali bulungi mu bufumbo nolwekyo ekyo nakugamba nti waliwo ekintu nga kigwana mugenda kiro omugenda kiro mugumanyi funa enkata oba etteete sibe bw'ofuna enkata n'etteete sibe nga sigwe wabisibye kubanga tomanyi gye kyava bagamba akutwala ekiro omusiima bukoze eki bukedde ate agenda emisana bamuwakanira nti mukibeeranga bino buzibu bwa bulijjo mulimu nk'abantu abamu nti bizinesi yayiganye ettambula kwata akabbula okwata akambula okwata amazzi gano agabulijjo agakulukuta gwe naaba gamba nti neyambuluddeko byonna ebisiraani amalo g'entwembi obukyayi ate kwatagana ddamu okwatagana n'eddagala eryamikisansangwa ekibatta kwe kunaaba olweza oba mikisansangwa nga naye tokedde ku makya kumanya kiki ekyakusiba enkonge togijja mu kkubo kyokka oyagala okuyisaawo emmotoka ogenda kugimenya egenda kubeera oliko ekijinji ekigikutte tojjeeyo kijinji naye osimbula mu motoka abantu ebiseera ebisinga obungi ye problem tusanze problem nti mulimu abantu abamu najja wano edduuka enalukolongo n'alitwalawa neera nga terikola n'alijjawo n'alitwala ekyebantu n'amala n'agambira ddala kampangise mu Kampala abalala babaweereza ssente baneesenga abakyala mulimu abantu abamu be baweereza ssente omusajja n'amukolera bizinesi n'atuuka essira n'awulira ng'akoze eki olwaleero luno lwonna kiva ku kisiraani bannaye tulina kye tuyita ekisiraani ekisiraani gyekiri naye ekisiraani kivumulwa si yenkomerero mulimu abamu buli ddakiika leero tetuli mu sizoni eno buli omwaka aba bwavu bannanga obwavu bwe twali tuzza abaana ku masomero abasajja ne batandika okulimba kati kisiibo olwaleero nno buli muntu yenna n'agamba nti nno kino no mulimu abatakimanyi nti nno gyekiri nina wano omusajja omu gwe nabadde njogera naye ayiwa amatooka awe enateete ng'ajjuzza bonna naye nga buli omusajja oyo atera kubeerawo nga ku Petro City oba bannanga oli omusajja bamwagalako kisimanyi tolaba n'abo abakasoolye nemabega ga polisi yenateete osanga basimbye layini ng'abantu 10 ng'olaba basimbye layini ku muntu omu n'olwekyo kwantaganya bw'omala okubeera nti nno okwataganyizza ekyo funa esaaniiko funa omusimbya nnyiriri lino eddagala lyonna twalisangawo kyenjagala okugamba twalisangawo n'amannya gaabyo emyaka nga 5 emabega ku mulembe gw'abajjajja bajjajjaffe be bakituuma nti guno musimbya nnyiriri era kyeva olaba edda omwana omuwala ennaku esinga obungi bwe yalabanga nga emikisa tegitambula bulungi ng'addayooko ewaabwe yadda yagendanga okudda mu maka nga buli kimu kyonna kiteredde n'omwana omuwala agende ava eno obaddeyo mu kyalo nga neewaka ebisiraani bijjuddeyo tebabijjeeyo bakw ekyo kyandibaddewo nti nno si bisiraani naye nabo bennyini oli beeraba edda omuntu bwe yalabanga senga tolaba endwadde zino ng'amaanyi g'ekisajja abantu tebazirindirira kasita yafunanga luuzi n'amanya mbuno ewiiki eno nga ndi munafu yanoonyanga solutioni mu bwangu obw'ekitalo era endwadde zino tezaabeerangawo nti no zikoze zitya naye ogenda n'okyekanga nti olwali luno omuntu abeerawo myaka 17 nga talina maanyi naye n'asirikira ekizibu ekyo abantu bamanyi n'ogamba kojja oyo omuwala gwe nafunye yatampesezza maanyi naye nga talina maanyi n'abalangira wadde nti nno mubeeramu emmere emu nga nkalu bannaye nayo teriika nedda mulimu eyekwasa mubeeramu abamu nga tebalina kye basobola wadde n'agamba nti omuwa magezi kisenga omuntu atalina kyasobola wadde omwami nga tolinayo kyosobola gwali badde ojja noononaka amagejjo oluusi abamu bagenda ne beebuuza ne bagamba nti waaki amaanyi gava ku ki amaanyi gava ku bintu bingi waliwo abapulesa nga weebuuza nti zesakozesa ku masturbation waki gakola ki gaabula kiva ku ekyo obwa pulesa abasinga obungi n'omulala wa sukaali bannanga abaana abantu mwenna mu bulandinga ensujju
mu branding ensujju yeyambako nnyo ensujju zino ziyambako nnyo nti no bw'ogikubanga ensujju ebadde enkulu naddala mu abalina sukaali gikube bw'omala teekamuko fuba okulaba nti no okubiramu ejjiri n'enjuba waliwo bayitanga balibiyitanga batya buno obujoba bwankwale obukubiramu nk'enjuba n'omala nosaamu nkoki n'omala nosaamu lwaki tubakubiriza nnyo bannanga okunywa omuyonza era abantu abagulina era muntu bw'obanga oyina omuyonza ewaka gutalize gukuume nga kalira lwansonga simanyi eddagala eryo likye baaliteekamu lwansonga nti ebiseera ebisinga obungi oba lwakuba nti no jjo li opening enseke omanyi noono sukaali okubeera nti abantu abasinga obungi abaluma nnyo lwansonga nti no system agenda naddira amanyi mulwadde wa sukaali natandika okulya ennyama y'ente ensava natandika okulya ennyama tegikaliridde eva ye yayagala supu oyo ali atya kati ogenda notekanga nti no otuuma akalulwe kano pancreas ogiwa obuzibu kubanga tesobola kusengejja nga bwe kyandibadde so ekivaamu otandika ofuna obuzibu obwo ngenze mu ba whatsapp nja kuba nsoma bwentyo nsoma ku message ezi ne whatsapp onagamba kojja ndudde ebbanga nga nkosa masturbation nkole ntya okugivaako ojja kujja tukuwa eddagala lyaffe eryaba masturbation victims nakugambye eddagala lino litabulwa era ye package ey'abaami omwami olinywera ennaku nnya only 4 days oba omaze era nawe kenyini agamba nti nze munnanga amaanyi gakendeera olwagamba nti nze nagiremerako tisigivaako banaye naawe solezo ojja kuba otuwaako okwo ku display yaffe abaami beyongera okulabira ddala n'embeera yonna abakyala bannanga abakyala abakalu akasajisagi weekali tulina eddagala lyaffe erya tap abantu mwenna abalina olusu nga lubi naddala mu abalina olusu nga lubi mulimu kosanga situation tulina akazigo kaffe kano kaliko skin maintenance mulimu kabamu nga oli bw'omukwatako bwoti mu feesi ye obulira ng'oluyinja oluyinja olwo luviirako ddala olusu luli ne luddayo ne lubeera nga luli smooth mulimu abamu ng'olusalako okeebirevu nabeera nti naafuna obutulututtu na buli kimu so ojja kuba osobola okukwataganya bw'otunuulira display yaffe eyo ojja gitunuulira nti no wakati wennyini waliwoko ebicupa ebyo abaami mwenna twabakolera eddagala eryo ddungi nnyo lijjanjaba endwadde mpitirivu ne tubakola eddagala lyaffe erya power mix wansi erisookera ddala lino lyeddagala eriyungibwamu buli kintu tujja kugamba gwe omulungi atulaba essaawa zino ng'oli ku tv yo nti eyo display eriko buli kika kya kizigo kyosobola okubeera nti noosobola okweddaabiriza mu abagadde okuyonja ku lususu abagadde okugamba nti no olususu lwange munnaye nno lwagootaana mbeera mpulira bubi olususu buli dakiika nobeera nti n'okwebaka weetaagateekako faani olumu n'otuuyana abalala wadde nga yonna nakeera nga abutuse butuse olususu ne bwaba yesizeeko ebizigo ng'olususu terukyawulira bizigo ebyo so twabakolera eddagala lyaffe erya skin maintenance lirimu eddagala nakyo ingredients nyingi ddala naye ng'ate twamala ne tubiteeka mu kizigo omuntu osobola okweyisaako ojja tunulira ku display ya waggulu ekyo ekicupa kye mbagambye abaami nga bakozesaako okwo ku masturbation system yayenjebuka tokyayina bwagazi enseke zazibikira abamu tokyazaala abalala nokera ku makya n'ogoba omukyalo ono abalala tokyayina access ekwata mazzi olwaleero nno ekyo ekicupa onywa kimu kyokka sigambye nti nonywa 5 kimu kyokka ojja kuba nga osobola okubeera nga okwataganya solezo ojja kuba otulaga ku cupa yaffe ya power mix twagala abaami bagirabe tugibaawulire abakyala twabakolera power mix eyammwe yeriko ekya black ate abaami ne tubakolera eriko ekya red nti omwami yenna bw'obeerayo ng'ogamba nti bulijjo munnaye nze mbaddewo naye embeera yange amaanyi ngezezaako wano na wano eddagala ery'amaanyi lyagaana lyeddagala erya power mix nti ngezezaako wano na wano n'ekiganye mulimu omuntu akugamba nti siina ddagala lyesitanywedde eyo mabega gyolaba mashini eyo ebiseera ebisinga obungi ekyuma ekyo jjojo bw'ojja n'otugamba nti system munda yakwata nnyo naddala bano abantu abamu nti no mbadde ne ulcers ebbanga ddene mbadde ndiwo abamu babadde ku ddagala ng'ebyo ebya sukaali omuntu n'amira eddagala okuva ku myaka 2 ali mu myaka 4 lituuka ekiseera ne likwata mu mubiri n'otandika okulya beba abantu bewekanga nti no bwabeera mu taxi basobola omuvuga ne bamuyisaawo oba omuntu n'ogenda n'okonkona ng'omuntu tawulira olw'okuba nti neddagala erituuka ekiseera ne limanyira omubiri eryo tekirizinga
tulina slimming belts eza nacho sojja n'osibamuuko omusipi gwaffe guli n'obeeramuuko ne mujjamuuko obukyafu naddala mu abantu abamu nti nno nina embuto olubuto bwe ndya ekintu lududuma abamu nti nemmere emu nagivaako bwe ndya lumonde mpulira ekikeeto bwe ndya kino bwe mmala okulya mpulira nga nze n'obulamu buweddewo nkoowa n'embeera nga nsumagira abalala ku mirimu olutuuka bw'ati abamu babagobye nasumagira buli ddakiika abamu akugamba kojja nze nensulawo nga nkola nenvaawo ssaawa 7 ogw'ekiro mbeera enkeera sisobola kuzuukuka olwaleero luno kitegeeza nti omubiri tegukyalina resistance tegukyalina maanyi ago so kwataganya n'eddagala lyaffe erya power mix ojja kuba nti nosobola okubeera nti nate embeera etambulira ddala bulungi era ku outlets zaffe zonna wetulinga abakimbo wa research clinic and training center tukowola olunaku olw'enkya kwata essimu abamu essaawa zino tv zammwe ntono olumu nobanga essimu tosobodde gira n'ogamba bannaye kojja mu kifo kya 9 nawandiikanga 0 essimu eri 0704 0704 45 93 50 yes 0704 45 93 essimu yange ey'okubiri eri 0757 0757 nkaaga mwemu 61 kyenda era kyenda ne tuba n'essimu eya 0751 0751 944 eryo ng'oyagadde derivale mulimu nk'abantu abamu akugamba nti ze munaye erigani manyikiddwa ye ndi oba ndi wano njagala bandeetere eddagala mulimu nk'abamu abayimbi mulimu nk'abamu abantu ba bulijjo nga nkoko njeru oli nagamba kojja munange nno nkubuulire mbadde njagala bwe ntuuka bwe nti bampiseewo twabakolera ekisenge ekyammwe twabakolera lumu eyammwe eri eyaba corporates abantu nga ba ministers abayimbi baani nti njagadde kumpisawo bwisa ate era bw'okola order naffe n'otugamba nti nno manyi mwami kimbo wanti ye ndi mu kkubo nsuuno njagala nsayi nga bantegekedde ekicupa kyange bwe kiti tujja kuba tusobola okikuyamba nga tetunaba kuwummula njagala tusomemu messages z'abantu ate basobole okumanya era kojja mbadde njagala kuddagala musori kojja naye mbadde njagala kuddagala okay ntambule ntya okojja genda mu tawuni olinye emmotoka eziyita Nateete Wakaliga kondakita omugamba akuteeke ku Ssekabaka bw'otuuka ku Ssekabaka waliwo hoteri ya Samona bagiyita Pacify actually tuli wano Wakaliga nusu 12 okuva mu paaka emukono tuli Wantoni emabega wa dipo ya bed era abantu bange ab'emukono nyongera okubajjukiza nti mugende emukono mwejjanja besenga gyali ate nange kennyini ku Lwokuna luno ngenda kubeerayo abantu baffe ab'Emityana mugende Emityana mwejjanjabe ku Lwokusatu ku makya senga akeera wammwe Omumbejja Nassolo abeerawo buli lunaku Olwokusatu ne kiliniki ebeera nzigula ennaku zonna ew'obulenzi weetuli ekakiri weetuli kubayita ababiri weetuli kwataganya n'ezo essimu zonna bw'oba oyagala kwogera na senga muwe essimu yo essimu eri 0753 0753 58 58 31 64 gibaddiremu eri 0753 0753 58 58 31 64 ono nagamba kojja sirina appetite saagala mwami kunkwatako ani hoima ani ojja kujjayo tukuwa eddagala lyaffe erya Natural V Power Extra oba musanyusa ojja tunnyonnyola kubanamu abakyala bamukozesa ku masturbation system eno nebeera ngere neyefunye ekizibu n'okutaataaganya so ojja kujjayo tubeere nga tusobola okukwataganya onagamba kojja mwayogeddeko katono ku kyogo twagala mwongere mu kitulambululire kubanga abasinga obungi tulina ebisiraani ate tuli bubi ate tetuyina batuyamba kubanga abamu abasawo batutwalako butwazi ssente zaffe ne tutayambibwa tulagirire ku kyogo ekyogo nakugambye ekyogo kino kibeera kya mirundi emeka mirundi 3 waliwo ekyogo ekyambulula ekyogo ekyemikisa n'ekyogo ekitebenkeza okutebenkeza manyanga ekyogo ekyambulula kyekyogo ekibeeramu akabbula akambula omugobera walasangula bw'obeera ng'olina kizibu ky'amaanyi nakugambye naaba n'omugenda kiro ogwo gunaabe kiro nkwegayiridde bagamba kinene kyawanga kigenda nanduulu kinene kyawanga kigenda kiro nti buli bwe kibanga ekizibu okiraba ky'amaanyi
kubanga wali watu labe sawa zino ku TV nga kugamba ne bwaba mwami nga kugamba kojja bwe fune emitwalo 5 buli kizibu we kijira na kugamba zisobola kuma kakadde ne kabeera wa oli agamba nalisanye n'enjiji eyo mu kimbo wane nga buli wazi kunganya zifune buli wazi kunganya bwati nga akola bwati waliwo yangamba nti kojja okumanya ni next nangamba nava jinja oba lwa mukaaga luwedde nanga nave jinja nenzija nentuuka mu paaka nangamba laba bwentuuka mu paaka nagamba nenfuna omusajja yajjanga andendeza mu taxi nagamba kukakana nga akoze eki nga animbyerimbye era mbuno nga antutte ate sente ze nalinziza okwekolako ne tutandika zirya biki waliwo ekisiraani nga kyonga kyo ki omusajja tebereza oŋŋamba otya era bannange ogamba otya amangu ago ng'ovudde kubanga abakazi mwe muleetedde akuba musoga era namugamba mumuvumaganyiza eggwanga ly'abasoga yaŋŋamba kojja ntutte ebbanga nentegeka yali ayagala bingi kafuulu package naga n'ekisiraani nagamba nali kunganyiza sente zange emitwalo gyange 9 nzize nabeko ekyogo kojja mpefuneko okone ku budagalo bwekwekolako ng'omukyala nangamba laba bwenzija bwe natuuka mu paaka omusajja gwe nali naye nangamba jjangu tugende nkuwemu ekyemisana nagamba bwe yalabanga nina sente nandeddesa bw'ati okukakkana atuttewuwe enowa nagamba ebukasa nagamba yantwale ate ne tutandika kunywa egyo emitwalo 9 okukakkana nga kiweddewo nafisaamu nusu kasanvu ka transport kanziza waka kisiraani taiza ne bwe liba ddogo lirwanyisenga mu mutima abasinga obungi mmwe mwereetedde obuzibu nti bw'obeera nga oyina ekizibu naawe okikkiriza nti amunange nze nno nakoma leero wali bano abatalina mukono gwa ddagala mulimu abantu abamu nga talina mukono gwa ddagala ne bwali likola ntya ne bwakola eddagala litya ne bweyendogera wali kati n'olwekyo bw'omala okunaaba ekyogo ekyambulula kwata n'ekyogo ekitebenkeza ekyogo manyanga ekyemikisa kwe kunaba kumikisa nsangwa akasamba ndege omuweebwa mukabira ebyo byonga byo buli kimu kyowulira oluyito kazunzanjuki nabbugira bikwate bikunye gamba kubo lya mulimba likala manju neryange likale miryango amakulu agali mwencho nti buli muntu yenna lwolyekkiririzaamu nti kino teri yali kulimba teri yali kuloga ayina omukisa ekwota y'omukisa esinga epipa y'essente nti omuntu alina omukisa bweguti beba abantu boolaba nti bamugezesezaako nnyo okumulwanyisa naye ng'olaba buli ekijja kituukira ku ye bw'abeera nti nno omuntu olaba mu society yonna nga buli poloti eya layisi etuukira wa Richard buli poloti yonna eya layisi bagamba muno kino wona abasajja kineewunya senga nti ekisiraani weekiri omusajja gwe bakwasa poloti wano erungujja ne bamukwasa poloti eri mulimu kalina mulimu buli kimu omusajja n'ava eweno namugamba njagala ontundirewo miliyoni 600 ne bamuwaawo omusajja n'atuuka okuddayo ebweru n'amala emyezi 3 n'amukubira n'amugamba omanyi nina bulooka omulala gwe nafunye wono mwana w'emmengo bagende bamubuuze bamuyita Robert kwabo babulooka b'emmengo genda obuuze Robert emmengo bulooka amazima ga Mungu baali bakagimukwasa mu nnaku 3 n'agiguza omwami omu oba muganda wa kaka obaani n'agimukuza miliyoni 800 millions ng'ayinako commission wa 200 millions 2 kati gwe bayita omukisa mu nnaku 3 omuntu achievinze akoze omulimu aguggyeko gundi difference ya miliyoni 2 naye gwe nobeerawo noga nti bannayine oli ne bakugulira emmotoka empya ne bagikuwa abasajja babadde mu bimotoka olwali nobadde nzija driver wange ng'ali mu kuseka nga gamba bana ekyo kitaxi kikola naye buli naku okiraba kigenda emityana nekidde naye sibeko miguwa ekyo kitaxi kikola naye akirimu akyeyagaliramu akirina akyeyagaliramu mulimu bwe bawa taxi empya omusajja n'agimugjako nga tasasula naye oli ng'ayina nkadde eri ku UDD zino ennamba ebikadde bino ebinamba ebinene naye ng'olaba asasula ate asobola ogikwataganya n'olwekyo kibayita omukisa bw'omala okunaaba omukisa gwaffe kwataganya ekizibu ekibatta temustabolizinga kyevulaba abamu asobola okujja n'anaaba ekyogo ne wayita ennaku manyanga ne wayita emyezi nga3 n'akugamba egyo emyezi 3 nalyoke nga ntunda nkola ntya naye ate kati kyaddirira lwaki nti testabilizing oba kyetwandise okuganga omukisa funa enkonge y'okukkubo twakugamba funa essaani ku bweba business
bweba business fune saaniko negwe nga gosobola ofuna enkonge y'okukuba oba omulandira guno gusale ekkubo mutera okusanga emilandira ng'omuti gwa mmere eno naye omulandira ne gusala ekkubo gamba andi kakonge kakukuba neekoonako yagwa kakonge kakukuba kakoona amagenda n'amadda n'okasanga yenna neekoonangako abantu ebiseera ebisinga obungi osanga situation nga bakugamba oyo gundi tamanyiiwo naye nga talina nnyo kyeyakola nti nno balina kintu kimukuuma naye ng'olwedde olw'okuba nti n'akantu akatono bwekati nawe osobola osanga enkonge ey'okukuba temako ka piisi bw'omala ofuna ki ofuna entalo gwa n'entalumbwa bisekulire musaamu amata lwaki mu baganda tukkiriza nti ekintu kyolaba bagamba kyevola bagamba nti kyewuunya ente enzirugavu okuvaamu amata ameeru naawe weegange okwataganye obeere nti no byonna bijja tambulira ddala bulungi n'olwekyo bw'oba olina kyotategedde osobola okunkubirako ku ssimu yange eri 0705 0705 93 04 85 0705 0705 93 04 buterevu ojja kubanga osobola ogikuwako aba whatsapp musindikeeko messages zammwe nawe asindika message nawe akubako buuza buli kiika kya ddagala kyoyagala naye nga tuga nti no ku kiliniki wakaliga gye tuli olunaku olw'enkya banneekeera ku makya nnyo jangu wejjanjabe jangu ono n'akasajjisajja abakyala abakalu jangu ne buli kimu nga tunaatera okuwummulamu tugenda kuba tuwummulamu ate tukomewo n'olwekyo gwe kennyini nga gwe omuntu bw'oba gy'oli oyagadde kasajjisajja olina kyoyagala okubuuzaako live olina kyoyagala okukwataganya ezo n'essimu eziri mu red simu zaffe za mu ngalo enessimu esembyayo nkaaga munnya yessimu ya ssenga ate naawe alina kyonna kyoyagala okubeera ng'ombuuza nga kojja ngenda kuddiramu essimu kuba ngenda kuzikwatako mu kano ka break ate tukomewo eri 0705 0705 93 04 85 0705 buterefu ojja kubanga osobola okubako okwo tubeere nga tuwayamu ate tubeere nga tusobola okwogera naye ng'essimu y'abasenga yeera n'esenga agenda kuba atandika okukwatakwatako tubeere nti no tusobola okuwugira tukyakutambuliza ddala mu puroguramu yaffe eno ekikolo n'eddagala tovaawo toseseetuka ate tukomawo bwana solezi tuwummuzeemuko katono tukomewo ne messages zammwe zonna aza whatsapp messages za bulijjo na buli kimu kale good morning ya bulijjo twongera okujjukiza nti nno abaami twabakoledde n'abakyala Natural V-Power Extra eri abakyala mwenna nti omubiri munafu mulimu abantu ensangi zinabeerawo ng'omubiri munafu talina kyonna nkuga nti chipu eno yaffe nnungi nnyo era oginywera ennaku nnya nenyongera okujjukiza nti nate twabakoleddeyo ku eddagala lyaffe erya appetite abakyala bangi nnyo babaddewo si bakyala bokkabokka n'ensangi zino n'abaami sel zakendera mu mubiri takyayinama bwagaza eri mukyala abaami abakozesaako okwo ku masturbation era nyongera okubajjukiza nti twabakoleddeyo eccupa yaffe ya masturbation victims eccupa eno gyeyimulire nnungi nnyo nnyo ddala nammwe mwenna mwenna abatawaanyizibwa endwadde ez'enjawulo tugamba nti nno ewakaliga gyetuli ate ku ludda olw'enso era nga display yaffe bwogiraba twabakoleddeyo okwo abantu baffe abeeru ng'oyagadde okubeera nti noosobodde okukwasaganya olusu lulabike bulungi jangu wakaliga otwettanire kwegamba abeerawo nti n'olusu lwesiisiriza ebizigo byesiisiriza naye tebikwatagana kwata bulungi nnyo obeere nti nosobola okwesiisiriza buli kimu kyonna nyongera okuga nti jangu wane wakaliga ku Ssekabaka ku woteri ya Samana gye bayita Pacify jangu otwettanire ku lw'endwadde zonna tujjanjaba kandida sukaali pressure kabootongo ulcers abakyala bannabukalu abaami abatalina maanyi ga butonde twettanire jangu oyo essimu 0705 93 04 tulina basenga abakugu mu kukola ku nsonga zonna ez'amaka wamu ne bakojja mutwettanire waliwo abakyala batamanyi kutegeka mmere ennungi etaliimu mazzi etaliiko matama etaliiko mubalaza yemmere etaliimu tugenze mu tulinamu
akanyomero gabayita bannange simanyi nakumanya makayita akafeche tujja kubanga tukakola Monday mwe tugenda ngokulambululira emmere ennungi yetya na buli kimu tujja kuba kokotoki mu bintu ebimu ne mutukiriza olwalero olwokuba messages nyingi ddala tugenda mu messages zamu eyasindise message yakoze atya kondabye nga nzijeke kooti ate obudde bugayegaye onagamba yeyikojja aba WhatsApp don't send me kigambo hai by the way kubanga njagala sindika message ngo inacho obuza mukwano mbegayiridde nnyo kubanga boberanga actually oli ku WhatsApp mbera njagala program ne tubera ntino tutambulira ddala bulungi onangamba kojja what exactly do what can be the normal size of a man 26 years will my size grow again because I reduce on my size actually no omwami yenna size ye komo kula when you are 19 years era bwotuuka mu myaka 19 ngolaba nti no size webe komye so tuleka kugenda nga wesunga ngoli wa myaka nati size sabwe cheyo abamu nowenkaaga nti amune no tukyakula abami tukula no omwami yenna myaka 19 size ebekoze eki ate omuwala emyaka 17 oba omaze okulaga ntino amatama go kwegali n'okubeera nti no gakola ki nolwekyo abakyala twabagamba nti bwoba toyina matama ddira okwataganya ne magejjo ddira funa obukoola buno obuntu bw'omutuba bubeera bumyufu obukka twakugamba nti no busekule baluyita lusika ddira okwataganye kwataganya magejjo kwataganya mubiri busekule bwoba osobodde saamu akabisi k'enjuki kwataganya amatama gano gawumbe erudda nerudda beeranga agakutteko ojjagala nti no gazze gekolenga ekindazi kiteke mu baking powder onagaba kojanze lwaki njagala nnyo okwegatta n'omusajja wange ate nga saagala tumale okay abakyala ebiseera ebisinga obungi ndowooza omwami yatakola ki sisangawo situation omanyi abaami abamu senga kiringa kusekula binyeebwa bw'osekuza akasekuzo kano akatono kijja kutwalira obudde bungi ompulumusa okuggwamu nate bw'osanga omusekuzo gwo nga gwakyuma n'okwonakwona ebinyeebwa ddakiika buddakiika ojja kubanga okoze eki kati kyekimu n'abaami mulimuko omwami gwosobola okubeera naye ng'olaba ne bwegatta naye ekiro kiramba tosobola kubeera nga oli satisfied mu sexy lwansonga nti one takutuusiza ku ntikko ekyokubiri naawe kennyini tokifiiringa muli kyekiseera abaami muzuukuke mwenna batusindikidde message waliwo omwami ankubiddeko nangamba kojja lwaki nze mukyala wange ebbanga lyemaze naye emyaka 12 tatuukanga ku ntikko lwa nsonga ya bintu ebyo ebimu senga biki ebiviirako abakyala obutatuuka ku ntikko mwe muli bakyala kati mu parliament yammwe munyinyonnyole wano ekiviirako abakyala obutatuuka ku ntikko biba ebintu bingiko omukyala oluusi nga wakozesa ku masturbation nga oluusi watuukanga mu ddakiika wakiri oba 15 oba 2 naye kakati nga kyetaagisa ssaawa ate n'oluusi n'obaawo nga totuuse oluusi abakyala okutuuka ku ntikko baba bakozesa ku famire nga mbutuufu appetite tesobola kusobozesa nga toyina appetite tesobola kusobozesa kutuuka ku ntikko kwegamba ate n'ekirala wabeerawo abakyala okutuuka ku ntikko kojja naye ng'abaami abaami tebatuukawo awali lwaki oba tebwezizikamu jojo amannange wali omukyala bwe yezizikamu kojeleka kubuzaabuza bantu dekagamba nti mbu baleeta te piro ogenda okuvaawo ate katwagalako abakwagala kuzaala ogakubeera ongere toyina kyokola olanga jabulanga ali awo mu bbanga ate n'ekirala enseke bannanga abakyala bwezibikira entikko tuwajja kukola ki tuwajja kuba ate n'ekirala kojja kyenja kugamba abakyala gamba omwami wo nti bannange bebyawo naye kakuddawo ogambe nti ate munnange olinde wanno wanajjawo bw'aba ayagala kukyogera mu luzungu bakyogera batya ng'ogamba omuntu
point nawe akana mugamba wono onagamanze mulinzi ndi mubende tawuni mukisa ngufuna ntya era ku sente mmeka twagamba ebyogo byonna bisatu emitwalo 2 n'ekitundu nkiddamu ebyogo bisatu emitwalo 2 n'ekitundu tusanze problem nti mulimu abantu abamu akugamba nagamba naikojja nkyanoonya mitwalo 7 na kitundu nedda bwoba yagadde process y'ekyogo kyonna nga bwenkunyonyodde kijja kutwalira emitwalo 2 n'ekitundu kera ku macha jangu taizo omukisa lwanirira omukisa embeera yonna esobola okubeera nga esobola okukola ki okutambulira ddala obulungi kyangu ofune ku mikisansangwa ngobulujjo otambulira omukisa gwenenga kukola ofune ku namuli obeere nti no buli kimu kyonna bamwe omukisa gumusanga wakola kiwaali naye waliwo agunoonya nga yanoonya bagamba senga omukisa mpewo ne bwoba ogaddewo gukola ki guyingira buli lwolibeera ng'olina omukisa teweetaaga nnyo abasajja bagaggawadde kati oyo gwe nakugambye omwana waliwo abaana abagaggawalidde mu sports betting wano olubwama yabadde ali mu kunyumisa omwana emutundu yajjawo n'anaaba ku byogo bino ebya betting yakuba miliyoni 11 naye abaana n'obeera w'omuyindi nakuba omuyindi nakola ntya olina abeera nga jangu kwataganya n'olumanyo senga waliwo okeddagala baliyita lumanyo abateebebwa ekyuma ky'abayindi bannanga ate mmwe njagala mujje mumbulire wakiri olumanyo bw'omala okugira bwoti kwataganya n'omusa bw'omala okufuna omusa mujje bannanga okwataganyeko ne ku lumanyo abantu tulina empeke z'entalogwa muzitubuuzizaako nnyo actually empeke z'entalogwa weri jangu kwataganyayo kakisente akatonotono jangu omira empeke y'entalogwa neggwe buli kisiraani kyonna kiggukira ku ggwe bwe baligamba muno ne mumeramu abantu abamu ng'ayina olutwe waliwo abaami nga wankala abenkala bannanga ate owenkala nga wakula ng'omukomole ate ne wanaagenda n'adduka n'agenda ne bamusala ojja kusigala ogi bannanga enkalambi nnyo nnyo eri abantu bange mwenna abalina enkala lwaki enkalambi nti olwaleero luno jjo gye kigenderere nti omuntu ne bwakeera bukeezi ku makya oli n'afuna kisiraani kiti agamba oba nasanze wankala n'olwekyo eno enkala olina ogimanya nti nenkala ki mbi nze nkujja natunulira abasajja wano ku Sunset Casino bannange balina ebisiraani nga ku sente gyateekayo gyebakuba oli n'ava nga weyagala kuva ku kalina ekisiraani kimusumbuwa ono n'agamba basenga ne bakojja mwebale kuweereza lwaki bwe neegatta ne bba wange bw'amala amazzi gakomawo ate omwami wange afuna amabwa ku busajja bwe naye nina olubuto ojja kujjayo eyo UTI infection candida ndi mu messages zammwe asindika message sindika ku 0705 0705 chenda mu 3 93 04 85 njajji kuddiramu eri 0705 0705 chenda mu 3 93 04 eyo nyini eriko ekigambo kojja kimbo wa wansi eyesimu eriko ekigambo SMS kubosindika message esimu ezo esigadde zonna kubako buuza kyonna buuza full package abaami mwambuziza ku combination ya THT tugatta byonna THT era omwami yenna ng'obadde wakozesa nnyo masturbation ebbanga ddene enseke zazibikira tokyalina bwagazi system yonna yeyenjebuka kwataganya ne THT obeere ng'osobola okukwataganya byonna. At what time do you open your clinics? Because I want to come for a chogo early in the morning so that I go to work after bathing. Will I find you there? Yes. At 6:30. 6:30. Exactly 6:30. Kusawa 12 n'ekitundu ez'okumakya tugenda kuba tumaze okugulawo oba tuba tumaze okugulawo clinics zaffe zonna tubayita ababiri emukono ew'obulenzi ekakiri embalala abantu baffe abatulaba nga musinzira mu bitundu eby'embalala embalala ku Makansing Street tulinawo branch Masaka tuli Masaka wa tuli Masaka ku Munyendo kigenda mu katale beerawo okobotero ojja kulaba nti no tukwaniriza mu Kimbo wa Research Clinic and Training Center Masaka branch genda wosobola okubeera nga osobola okwejjanjaba ensibo yatuuka kati tosanye kulinda ndwadde mmwe munafiisa emibiri kyefalaba ennaku zino abantu bakutuka bukutusi
nobulya nti gundi olumujje wano genze mu ddwaliro akusse nekye tugenda kujja tokusinga okwebaza olwaleero bannanga abantu b'e Masaka kati mujjumbidde okujjanja abantu b'e Masaka mwebale nnyo mwebalire ddala bannange Masaka mwebale nnyo mwebalire ddala tetulina na kyakwogera Masaka mujjumbidde mukono mujjumbidde Entebbe kubayita ababiri babbebi mikwano mwebale nnyo mwebalire ddala abo abantu b'Entebbe bo bagamba kojja ffe tujja buzi abantu b'Entebbe mena akasooka okulaba ku Lokutaano lwe naliyo ng'omuntu ajja n'eddagala n'akugamba kojja bampa kino ddala kituufu kyekyo ono ye mikisa nsangwa kubanga tetulina ddagala lye tutamanyi kati ennaku zino kyevolaba nti no mwampaliriza n'okuteekawo WhatsApp line nti nno bw'ofuna akasagisagi kakuba ekifaananyi kasindike ku ssimu yange ombuuze kojja ke kasagisagi nsobole okuddamu nti keeko kubanga abamu bagenze n'otandika ne tugamba omuyonza oli n'afuna kiti kirala oba mugavu n'agenda n'anywa n'agamba kojja mwatugamba omuyonza guleeta ebbugumu naye nga si gwe yafuna n'olwekyo bw'oba ofunye eddagala lyonna bw'ayina WhatsApp kuba ekintu ekyo ekifaananyi kinsindikire nja kuddamu kuba it's my role kusindika ku 0705 0705 Chenda musatu 93 04 85 Onagamba thanks for the show but how much is slimming and beautifying jelly? It's Morris from Chitintale. Actually call us after the show and tell me what exactly you want. Mukono which side tuliranye Wanton tuli Wanton emukono e Wanton okulirana dipo ya bed enkadde Kasitogamba dipo ya bere enkadde mabega waayo genda obuterevu ojja kubuuza ku kliniki ya Kojja Kimbowa bamanyiwo onagamba thanks for the show Kojja mwebale kuweereza njagala kumanya lwaki abakazi tebanjagala era muyirayoko ku ddagala erisobola okwagalibwa muvunamira byalo naye jasoka nabe ku kyogo ayinza okubanga ayina ekisiraani soko onabeko ku kyogo mulimu nk'abantu abamu kino tukyogera lunwe nga kisiraani kye kikusibye mulimu nk'abakyala abamu mulimu nk'abaami abamu nga amazima kisiraani nga kye kimusibye senga oli naakugamba nti ate ng'olaba oli muvubuka mulungi naye nga buli gwoyimiriza akola bakugenze no bakudduka buddusi bakola batya olwaleero no mulimu nk'abantu abamu ng'ekisiraani ye nga ye bwakikwataganya manyanga bagamba akuwala nabwe awerekera akubanja ate bw'oba omwavu n'oba n'ekisiraani ate kiyitirira kubanga waliwo eyaŋŋamba nti Kojja tolaba kusinziira ku kisiraani kye nnina n'agamba nagenda n'oggula malaya ku kkubo nga mpulira bubi neyagaana yaŋŋamba naye yagaana waliwo ko kye bayita ekisiraani bannange munabe bw'omala funa ekizigo ky'empangula tulina empangula kino ekizigo bakiyita empangula tulinako oko kano kaswiti abakyala kaswiti kano kalimu ekirungo okola ebintu bisatu omulundi gumu kaddaabiriza olusoddumenta eyininga kubanga twakola ekyabeeru n'abaddugavu ate naawe ng'omuntu okubeera ng'osobola okuvaayo nobeera nga olabika bulungi ate nga n'omukisa mugozeeki mweguli nolwekyo ne bwabeerawo ng'olina ekizibu kyonna essimu ya mama nimu ye yeri wansi bwe kiba kyansusu Kojja mwebale kuweereza njagala full package naye nkuba ku ssimu ki okugindeetera essimu eri 075 0751 944 944 966 bw'oba olina wonna w'oli ng'oyagala okuleetera eddagala mu kitundu ky'eggwanga kyonna ky'olimu oba oli Kabaale oba oli Busoga oba oli Jinja oba oli Mpererwe oba oli wano Kampala oba oli Bweru oba oli neighbor waffe ng'otusula Manju mulimu nk'abantu mulimu nk'abantu abamu akugamba n'akugamba Kojja nandiyagadde okukola bwe nti naye muneesaagala kutuuka awo ojja tukubira ku 075 eyo yesimu etugatta ku makiliniki gonna ate era ye delivery line yaffe nti woyagala okuligule mulimu nk'abaana bafaawo abamu baana ba university manyi tulina hostels nga yegala k'amazzi nera agamba njagala munnange saagala kujjaawo abajja dikuleetera wonna wooli tulina abantu abakugu ennyo mu kya delivery abasobola okubeera nga bakwataganya essimu eri 075 0751
mwenda nya 944 mwenda mukaga 96 ne MTN eri 0774 actually MTN yetero bangu ile nnyo kubera registered ku mobile money li buli kimu kwegamba simu gyosobola okubeera nga osobola okukwataganyako eri ku WhatsApp na buli kimu actually kyoyagala kyonna osobola okusindika sente oba osobola otukubira oba okugamba nti kojja agenda okulindeetera yabasangayo sente bajja kuba basobola oddikuwa obulungi essimu eri 0774 0774 ana mu 5 45 kyenda mu 3 amakumi 5 50 onagamba ize ekyogo enaafufu enkala or you add on other doors. Yes, you have to add. Omanyenkala kiba kisirani kinene. Lwakuba basinga obungi abami temukimanyi. Nayo wenkala nga abadde wankala buli kisirani kyonna kyetuuma ku ggwe. Bewekanga ne bwakola business ne bwakola atya namwe abakyala. Owulira omwami wo nga ye akugambe waffe tebankomolangako na buli kimu naye ate omulaba yakulanga omukomole mugambe tosirikira kintu waliwo ebintu ebimusenga byotalina kukola ki kusirikira ng'ekintu okiraba awaka waggwawo buli kasente kemukwatako olaba kagenda buli kintu kyonna temwezimba ate namwe abakyala mulimu akugamba nti nze okuva lenafuna omusajja ono siddanga mukulaba mukisa gwange bwe gutambula bweba business omusajja yakwana oyina business yonna ne mugirya neggwawo buli kimu n'olwekyawo olina okukwataganyiza ku byogo ate n'okubeera nti n'okwataganyizaako ku ddagala erikomyawo omukisa gwo ng'omuntu onagamba I want look for the shades of anthills ayagala byayo yabyanswa ono nga mukambwe agamba how much is it. Okay, twabagamba loko za mirundi ebiri. Abantu mwenna njagala otwawulire bwobanga oyagala loko ene ya bulijjo. Musajja wange muyina njagala kumunyweza. Omusajja wange antamye buli dakiika akomawo kiro. Yayiga emize emirala, yayiga emize gy'amatatu ayina peer groups, ayina groups nyingi. Awaliwo okoloko. Esibo omuntu nabeera nga obwongo bwe bulowoozanga waka. Ne tubaamu loko ey'oluganjo. Loke y'oluganjo ye loko gyosobola okubeera katika tugeze ku bantu abasiraamu nti eddiini ebalagira abakazi bana ne mulimu abaka g'osanga nga go eva mulimu omuntu asalirawo nandibagereza ku mugagga omwali awo nateete ayina abakyala nga bataano kale banga bana ne bonna alina omuntu ogwo abaana bonna be basanga mu makana buli kimu bw'oba oyagala school fees otuukirira oli bw'oba oyagala ki olina tuukirira oyo era bw'otuuka bwoti bakugamba agenda wali bw'otuuka bagamba genda olaba oli one bw'oba ononye school fees za mwana olina kubuulira maama wo oli maama wo omuto kwegamba waliwo kabaagala looka eyo oluganjo tulina kye tuyita enjogeza bannange enjogeza eringa mpeke ya ffene enjogeza osobola ogikwataganya naddala mu abakyala abalina abasajja bammwe nti no omusajja talina kyambuulira nammwe abasajja mulimu nkabamu nga pulaani z'omukyala zonna tokola ki buli kintu kyonna kyoligezaako okulabika nti nookwataganya tewaliwo kyomanya so waliwoko eddagala baliyita njogeza osobola okugifuna enjogeza eyo gitabule good chance tekaawa mukama katonda kyeyatuyamba abasinga obungi batera gitabula mu bijanjaalo oba ebinyeebwa n'afumba ebinyeebwa n'agenda n'agisekuliramu oli omwo nabeera nti eyo enjogeza nnungi omwami asobola okuvaayo ajja kugaa nti mukwana munnange nno omusaala gwazze ne eva omusajja bw'alibeera omwavu olwo awakadda mangu olwo n'agonda sekisi amukola bw'afunamu kasente ayingira 10 ogenda okuwulira balala ogenda okukyusaamu ku mmere nagira ate namwe abakazi abamu kibagwanira omusajja wanfuna luli nga nfuna akakadde kamu ntandise okulaba omusajja wayingiza obukadde 3 ddakoko mu guledi eri obukadde 3 va mu kakadde akamu nengwe bbere nero nolitekayo abasajja twagala nnyo ku buteeteeyi kojja kitegedde nze namuteeka kufuna obukadde obumeka ekyo weekiri lwaki atagenda tukikkiriza naye sijja kusanga ebbere liwagguse sijja genda nawe ku biiki genda ofaminga amabeere kyetugezaako okwogera abantu kiri self explanatory
olwaleero luno bw'olaba nga omusajja geeji egenze erinnya ffenna abakyala twabafunanga ofuna akakadde kamu ate n'ozimba nnyo n'omanya nti akakadde kamu nkafunye olwalino otuuse mu grade evuga emmotoka obukadde 10 mwaga olina kalina olina amayumba olina hostels lwabwe linnyako ku geeji bwe kibanga wali tewasika manyanga wasika lulye wasika butono mwongerereko ku mazzi so that ne bwagenda ebbali kyanoonya kijja mubula kojjaalwa abamu abakyala n'ayongerako buli kimu naye ng'omwami ayagala okulaga ye kyakola ki mulaavu tekiriiyo senga tulabye abagagga bangi nnyo ng'akugamba nti nze bw'oba onjagaza emirembe nina omwami gwe mmanyi mugagga nnyo be bamu ku bantu abasooka ng'abantu 7 bemmanya abasinga obugagga wano mu Uganda ali mu bantu 7 abagagga ennyo mu Uganda tosobola kuba simu n'oyogera naye manya ne bw'oba oyagala appointment ne bwe liba ttaka actually no let me just give you an example mwami Sebalamu ze zimu ku well organized families ez'amaanyi wano mu Uganda kera ku macho kube official line ya mwami Sebalamu mukazi we yagikwata era ya programming ne bw'oba otunda ttaka ng'ogenda ddiguza mwami Sebalamu mukyala we gwoyina okuyitamu n'omugamba nti kino kati kyengezaako okulabika nti nno nkugamba nti mulimu nk'omuntu ng'olaba nti nno wadde yalinnya n'akola atya amaka gasigalawo lwansonga nti maintenance y'amaka kyo gyokitegedde live example ya mwami Sebalamu actually muganda wange yalina nnyini ttaka eryo eryawa lino eryagundi wano kwe bazimba Freedom City mwami Sebalamu tetwamulabako omuntu eyayina okukola kyonna orders zonna woze mukyala we era nga ye official line ya Sebalamu bw'ogikubako mukyala yayina okukikola ki kyengezesako okutangaza eggwanga nti grade y'omuntu teyandibadde ntino kimatalinga omuntu kisinzira mu maka we programming zotya buli omusajja ddala lyatuukako kimuwe bwe gaba amazzi ng'olaba omusajja we kiyinza omulalula mazzi gwongereko abakyala tubakubiriza bulijjo nti omusajja bannange teriyo omusajja atayagala mukazi asise newatuulako bwoti essaawa zino atulaba ayina access esobola okufuna package n'agamba nti no bannaye kaŋŋende wakkojja akasajjisajji nkafune na buli kimu nalinda omwami akomplaininge nakugamba abagagga tetucomplaining omusajja oli worth of 5 billion olina asset za bukadde 15 ngokera kuba jango otandika kugamba mukazi nti mpa amazzi kiri self-explanatory senga olwaleero luno njagala okukubulira twalyanga emmere nkugambye manya nkugambye njagala omugagga abagagga obagambe bateekewo sente zaabwe zidda ku mmeeza omukyala ategeere kyagamba senga sikyengezaako mumanyi bwenjogera nnyo ku kintu ekikwatagana ogambye nti olina biliyoni zo ate olina okutegera kyenkola kyoyagala kati nange neŋŋamba ntiabaami kyengezezaako okugamba abakyala nzera wamma abakyala abali entanda gye mbasibirira 1 abakyala buli lwolibeera ng'oyagala omujimbi wano yayimba nti bw'oba kifaafa n'abakumatira nabo baba kifaafa abasajja abakumatira yeyo grade yo sikiganye kojja era omusanza kifaafa naye omwagalidde nti kifaafa kati ofunye kati omugambadde waliwo emmere eyidde eri ku mmeeza okonako bukonyi bwoti ne kuba amazzi bwegere ku bakyo ngamba omusajja eyeekolera edda asulayo omusajja sebe eyeekolera edda emmere y'omukyala we olina ogimugamba nti yongeramu ekintu bwe kiti oba sente size ezogera kyoyagala onagamba kojamu 17 years but though I play sex I don't pour any water. Why? Actually it is because of tubes. You just come to the clinic direct, you talk to us physically tujja kuba tukweddagala. Uncle Chimbo, thanks for your services. I have these health challenges, very tiny penis, low sperm count.
weak and slow sperms which can't swim, sperms without tails to swim and so can't reach the egg. I'm now 40 years old and married now for 4 years, but my wife had a miscarriage last year. I've never did any masturbation. I only experienced bedwetting, sleep, masturbation. How much do I need to get treatment for these problems? Mr. Ojambo, another big problem is premature ejaculation. I can't finish even a minute. I've used to experience some pains while urinating and end up passing little urine with pain. But after 2 minutes, you have to urinate and this can be for 30 minutes. However, now I've taken some time without experiencing this. I want to come this week when I know how much does it cost. I want to buy full packages, please. Thank you. Mr. Ojambo, thanks for all your messages you have sent. Actually, what you are going to do, let me hope you understand a little Luganda. But what you have to do is that call me after like in 23 minutes from now. I believe in this program. Actually, just call me. Nkubira osobole kubanga bisibu bingi. NTHT eyinza okusingawo. So chenkukubiriza, there is no any need of using full package. You just use THT, then you be coming. Ojja kubeera nga osobola okukozesa THT. Tugenda kuwummulamu ko katono bwana Suarez, ate tubeere nti no tusobola okukomawo naye nga abantu baffe tubagamba nti ke kaseera tubeere nti no tukwataganya twejjanjaba. Ayagala okwogerako nange mu kaseera kano, essimu eri 0705 0705 Chenda musatu 93 04 85 0705 Chenda musatu 93 04 85 ekikubeka essaawa zino tubeere nga tusobola okwogerezeganyaamu n'ezo simu zonna endala n'essimu ez'abasenga kweziri osobola okubako essaawa zino. Tugenda kumulamu eddakiika emu ate tukomewo tubatwalira ddala paka essaawa 7 n'eddakiika nga 10. Olwaleero twagala tusome messages zammwe zonna katukomewo. ABS TV tubeera buli lunaku olw'omukaaga ssaawa 4 n'eddakiika ssaawa 4 n'ekitundu paka 5 n'ekitundu. Tetubeera buli lwa Sunday ssaawa 5 ez'ekiro paka mukaaga. Olunaku olw'Emande ng'olunaku olwaleero tubeerawo okuva ku ssaawa 5 paka 7. Ate enkya tuli mu tips za mukwano zokka, tetwagala mu kirala. Enkya lunaku lwakubiri tuba mu tips za mukwano za laavu, kukola ki, kubuukabuuka, kuzina, kugamba bakuba obuyimba ne tusituka ne tuzina. Naawe n'olwekyo eyo buli lunaku olwokubiri twabateerawo olunaku olwo romance tugenda naddukyusa sebifa mu maka bajjanga duyita romancing day. Mwogenda okumanyanga mwogendanga okumanyiranga buli lwakubiri essaawa 5 n'ekitundu ogendanga kukyusa byonna ogenda kwegamba buli kimu. Tugendanga kubeera nti no tubuukabukano live tubazinira mu live tubeere mu kaloboozi. Okay, katusome message z'abantu n'olwekyo enkya tolusubwa ekiro ssaawa 5 n'ekitundu tegaba kimba wa Research Clinic. Jjukira nti no mbeeramu bukasikiti k'abasenga bwe mbalekerawo bokka ne babalaga ennyenya y'ekiwato, entambula, embiibya na buli kimu tolusubwa. Beera nti nesobodde okukwataganya. Kojja njagala kusala kuba omwami alina mwezi gumu sikitegedde. Okay. Alina omwezi gumu addeyo naye mbadde njagala ondagirire ku ddagala lyennyinza okunywa nfuna olubuto mu guno omwezi nga tannaddayo. Okay, anyabo jafuna akaddo je ekyo tulina kuwa ddagala, tulina eddagala lyosobola okunywa ne lisembeza amagi ku speed ejjeryo ne ligenda wali ne lisentalingira ddala. Nammwe abalina complications mu kuzaala, abalina buli kimu kyonna kyonna nti ndudde ebbanga sifuna lubuto, enseke zazibikira system y'obwagazi yagaana na buli kimu. Abanoonya abaana ababiri nti njagala kuzaalako okwo ku balongo na buli kimu ojja kujja otubeere nga tusobola okukwataganya. Onagamba good morning kojja nagenda muzikani
Okay, no, olulimi lwesijja dusobola. Okay, bonna bali ku WhatsApp yange. Doctor also sometimes face a problem of feeling after urinating. Need your treatment and how much will it cost? Actually, you can call me after this program and inform me. Ngenda kubeera nga nsobola okwataganya. Omwami akiremeddeko is a choke now fenkala or you add another dose. How much is dose fenkala? How much is dose fenkala? Actually, you call me ojja kubeera nga osobola okikwataganya. Onagamba okay wakati Mr. Chimbowa oyo muwala ali wakati mufumbo mbadde njagala nkuwe embuzi. Okay mukyala mufumbo bonna bannaye basenga bafumbo bonna basenga bafumbo naye si omukyala atali mufumbo osobola okubulirira omufumbo. So basenga bange bafumbo bano buli muntu yenna wano mu Bakimbowa mutulaba tube encouraging nti naye bw'oba olina kasente bannaye wasa munno mukube empeta mwanjule. Okwanjula si bugagga. Mwanjula ate mutu yite ngamba nti no mwami Kimbowa omanyi nti ye ninayo kino tubulirira ku bridal showers. Era twabagambye dda abantu bafe abalabi bafe aba ABS TV nti ng'ennaku z'omwezi 5 tugende Dubai batuyise ku bridal shower tugende Dubai tubere nti ate tusobola naffe okubeera nti no ennaku 2 zokka Lwakusatu na Lwakuna ate tukomewo mu Uganda kuba tulina okukakkalabya emirimu gy'abantu bonna n'olwekyo jangu osobole okwetegeka. Nze lutu esooka mmala mangu nnyo naye ziddako ndwawooko. Ekyo kitegeeza ki enseke zazibikira masturbation buli omwami lw'olibeera ng'osobola okutwala ne bw'obeera nti no kikusanze ng'oli mu bwetaavu otya amazzi g'omwami baagakola nga gayina kujjira between 15 to 30 minutes wakati w'eddakiika 15 n'asatu. Nebwe buli bwolaba nti n'ofuna that premature ejaculation nobeera nti no mulimu nti ate mbadde leero njagala nnyo dakiika 2 n'oyalika n'ogamba nti no kino ekyo tekiriyo mu sex tebiringa bikonde nti ebikonde bajja kubala points oba ozikubidde mu dakiika 3 nti no mulingi muveemu nedda sex kubanga system eyaffe eri manual erina kwetambuza yokka. Ne bw'obeera obadde onyumirwa otya ne bw'onyumirwa otya amazzi gano galina tambula gokka kyekimu n'abakyala. Era abakyala abamu leero mulimbidde mu by'okumala dakiika 2 ne weekankanya n'osindika eri omwami ebyo byonna abaami omwami akimanya bagezi naye asigala akalubye wabanga ddala mwami asigalako nga akalubye. Okay, ono n'agamba kojja sirina appetite n'omwami situka ku ntiko. Okay, kiwa kiyingiza edda musobola okulintuusaako ekoyima. Yes, actually after the show nkubira tujja kubeera nga tusobola okutuusaako bulungi nnyo. Onagamba alright, thanks for the show. Webale nnyo webalire ddala. Onagamba kojja okay mukyebaleko nze nakozesa eddagala lingi okuva mu basawo ab'enjawulo naye mbadde mbuuza nti bwe mbeera masturbation victims nyinza kunywa ecupa eyo n'entaasa. Yes, sijja kusoboka. Bw'obeera nga wakozesaako okwo ku masturbation eryo eddagala ecupa emu ekumala kubanga erimu buli kimu. Bw'obeera nti wakozesa ku masturbation kubanga eno THT bakiyita total hydrotribulation obanga ddidde ingini empya n'ojjamu enkadde n'ossaamu empya obanga ddidde ingini empya kwegamba system yonna oba ogyalenjinze ng'ogiziza bujja. N'olwekyo nkukubiriza nga nkugamba nti kwata essimu yange eri 0704 0704 45 93 50 0704 0704 45 93 50. Esimu yange ey'okubiri eri 0757 61 90 era 9 jiraba nawo ku screen 0757 61 esimu ng'oyagadde okuleetera eddagala mu kitundu kyonna ky'olimu wonna w'oli yonna gy'osinzidde yonna gy'oga nti nonkwataganyiza bwe nti esimu eri 0751 0751
mwenda nya 944 mwenda mukaga 966 075 mwenda nya mwenda mukaga kojja muje bale konse nakosa okay meyo message mbadde nsoma onagamba ntino kojja bwe manjagala okundetera eddagala ndifuna ntya ndi munyonyo okojja tukubirako kwe yesimu ya 075 mwenda nya mwenda mukaga oba eno yennyini gyosindiseko message kubola batenva mu ngalo simu yange which is my private line simu yange tenva mu ngalo buli kimu kyonna nkirina onagamba kojjanza obuzibu bwange saluti nkubirawo naye amazzi gajja mangu ate bwe gajja awo webigwera nyamba nsangibwa Mmengo nkufuna ntya Emmengo oli wano neiba wange neiba wange boda 12 bobo oli Mmengo linyaawo bagambi munteke ku Sekabaka ojja kutuuka ku Sekabaka ku hoteli ya Samona babuze kuba boda abali awo nti ngenda ku kliniki ya Kojja Kimbo bamanyiwo Kojja amanya nze Semayayu actually asindikidde n'ekifaananyi nangamba Kojja you see the picture below is my penis but it bent agambye the picture below is my penis but it bent tell straight mwete tulina omugolola gwe kennyini nga toli straight totawaana kubeera ojja kuwagula muno ojja mulumya oli ajja kubeera nga abamu babeera nammwe nolowooza nti naakuba endulu akunyumirwa naye nga kumbi bulumi nobeera naye n'amala n'atambulanga awogose abamu amala okwegata natambulanga olaba atambulanga kibaata so problem eyo yetera okubeerawo sebo ojja kujja webale nnyo ekizibu kyokubeera nti nookitegedde ojja kujja tujja kuwa eddagala erigolola liri bulungi kitera kuva ku underparts ze mwambala abalala neki nosanga omusajja nga ina yambadde akantu kamukutta abalala n'akasulamu abalala n'akola tekifula bikendeza amaanyi na buli kimu omwami omutuufu ne bwoddayo ng'okooya otya banne tolina kusula mufune bino biregeza mufune byaki yambule webake munno oli naye kiki kyotya onagamba thanks Kojja okay onagamba thanks Kojja for your program onagamba Kojja okay ntuka mangu ennaku zino kiva kuki nseke ze zireeta ekizibu ekyo ekirungi oli mwami onagamba Kojja why is my wife finishes first when I still want abamu abatannatuuka era sengola bango omukyala nakugamba mu dakiika 5-10 nti ntuuse aba akulimbye amazzi gano kyevola banti nne ebiseera ebisinga obungi senga batuuka ekiseera n'alaganga atuuse ku ntikko ate n'atafulumya amazzi wadde nakamu kwata essimu ya senga ajjamu eddagala actually senga gibasomere essimu eyaffe basenga erizo 753 0753 58 58 31 64 Okay, webale nagamba yelo Kojja my boyfriend and I love each other but we have failed to be together. He says he loves me but he seems not interested. I tried local. Okay, yes, you just come and try to get ekiriko tujja kuwa eddagala kubanga mubadde mwagalana already busenga kibeera tujja kuwaako n'oluganjo na buli kimu oberenga oganja gyali ng'ojjeko n'ekyalo okwo tusooke tukuwa oluganjo osooke otuuke mu maka kuba oŋŋambye nti akwagala ne only problem gyalemye kwatula nti nno bajja ntugende mu maka tujja kuwa eddagala erinasobolera ddala okuyamba Kojja njagala kundagirira ku ddagala eriwonya okusiibwa mu private part science ono aba candida oba UTI infections sooka okolera idiotubulation sooka ohydrating mu system ebere nti nesobodde okukwataganya Kojja nziryamu ku ddagala ly'okufunza twakugambye luweta lukunye bw'omala oddukunya obere nti nosobodde okukwataganya kateekeyo wumbako amagulu for 15 minutes n'enkeera for 3 days ojja kulaba ng'ozzeewo bulungi nnyo ono n'agamba nti no Kojja omuwoowa gukola ki abuuziza n'agamba omuwoowa gukola ki omuwoowa guyambako both sides okwongeramu nko cells ng'oggyeko omuyonza bw'oba obadde oyibuuza muyonza omuyonza gwongerako bugumu cells mubiri na buli kimu naye omuwoowa gukuyamba ng'omukyala oba omwami
wadde mwami yakibuuzizza gwe gwongeramu ku rebuilding cells sexual shells oba hormones okubeera nti no ziri active tujja basibulira no nga tugamba Dunda atalulira mpeera agira akyalunda banne mwebale nnyo mwebalire ddala mwebale okulaba nga bakimbo wa Research Clinical Training Center mwebale okujja okufuna obujjanjabi gye tulye wakaliga twongera okukubiriza nga tuga gye tulye wakaliga gye tulye bujjanjabi gye buli gye tuli tujjanjaba genda mu paaka empya linnya emmotoka ziyita Nateete wakaliga kondakita mugambe nti teeka ku Ssekabaka bw'otuuka ku Ssekabaka waliwo hoteri ya Samana bagiyita Pacify gamba wa boda yina ne bwoba ova Nateete ne bwoba ovaawa ne bwoba ova Bulenga ne gwe buuza ku hoteri ya Samana gye bayita Pacify gamba wa boda nti ngenda ku kliniki ya Kojja Kimbo wabamanyiwo mujje munaabe ebyogo mujje mufune misansangwa gwanoonya omulimu ayina omuntu wonga yagenda jankozesa ekipayo payo jankozesa eddagala baliyita kipayo payo ajja kudda mwabalina ku mirimu ntino ku mirimu bangobako bakozesa batya kozesa ekipayo payo kozesa kabula tulo abakyala mulina access yonna tubagamba bulijjo ntino tulina enkumbi na buli kimu enkumbi zino zirina omulimu munene edda omukyala bwe yavanga mu maka omwami teyatuulanga naye ennaku zino gwe mulembe gwe tulabye nti nno olina omwami n'afuirira akagalo akanaswi nti senga takomawo agenda ddi gwe guno omulembe gwe tulabye nti nno abantu abamu mutandise okunoonya n'embeera ego abantu bamu n'olwekyo ekyo kirwanirire omukyalo omwami watuukira okuga nti nkukkuse genda aba asazeewo aba alabye ebintu bingi abakyala tubagamba nti no mujje munone full package mujje munone eddagala ery'amazzi eryogogola mu nseko obwagazi eryenje na buli kimu abaami mujje mukwataganya eddagala lyaffe ery'amagejjo abojjeri weeriri abantu bange ab'emikono ku lwokunanzija ku lwokusatu senga gyali emityana ate abantu b'embalala ne Masaka branches ziri nzigule entebe kubayita ababiri naye ffe weetuli ewakaliga tulina ebyuma ebikirizinga obulungi ennyo tukwatagana butereevu ne kampuni ya mama nimu ku ludda olw'ebizigo era kati twagifudde joint company nti twagifudde company yawamu tekyakwetagisa kuga nti nonoonya kunziraabiriza lusooba kino basenga bwebali buli kimu kyonna kyonna abatweninga obulungi era ne mama nimu yatwegaseeko direct ku clinic waali okubeera nti nno ate abayooyootanga abakyala n'olwekyo yagadde kugejja mipsi kabina ntumbo yagadde okukola ki n'ebintu ebirala nga looko na buli kimu jangu osobola okubeera nga ate okwataganyiza ku clinic yaffe kyotategedde kyonna kwata essimu yange kati ngenda tandika kukwata amasimu gammwe paka ku makya esimu esooka eri 0705 0705 93 93 04 04 85 0705 ekirungi kati erine ku WhatsApp actually osobola okutextinga message ku WhatsApp osobola ogikolerako orders zonna kubanga yesimu ye main line fenna kwe tutambulira nti bwokuba noga njagala kwogera na senga njagala kwogera nono esobola ate y'okuyunga butereevu eri 0705 0705 93 04 85 0705 esimu yange eyokubiri eri 0704 0704 ana mutano 45 93 50 endala eri 0757 0757 nkaaga mwemu 61 kyenda naye eno yenyini gye mbadde musindikako message yino ndaba nkirina 0705 93 0485 mutandiko tukubira amasimu essaawa zino tugenze ku clinic bateekerateekera abakyala mukere ku makya mujje munone zino boto abaami abagala okuwola ku byensusu mugabana buli kimu abaami saizi nammwe abazze okunabako ku byogo okumaintaininga emikisa ate consultation yaffe yabwerere tetusasuza consultation bw'ojja nti nzize kwebuuza tetukusasuza kintu webuuza ku buli gw'oyagala so mutandika okunkubira essaawa zino ngenda kukwata amasimu gammwe paka ku makya lindirira enkya ssaawa 5 n'ekitundu ssaawa 5 n'ekitundu enkya wetuli wano ate mu style endala ennyo tubadde mu kusomesa ate bwe tudda enkya tugenda kuba tusomesa ku laavu musule bulungi mweraba.